Mukulu gwe bayita Edilisa Musuuza n'omukulu gwe bayita Gravity Omutujju mu weekend yabadde busy nnyo. Omukulu Gravity Omutujju yavuddeyo n'akambuwalira omukulu gwe bayita Bobi Wine ng'amutegeeza nti byayogera tayagala kuba ate ng'abiteeka mu nkola. Abajjukira omukulu Bobi Wine yategeeza nti abayimbi sente ze bagenda okufuna waakiri sente zaalibadde zigenda mu malwaliro ne bazimba kiruddu wa. Kati omukulu Gravity Omutujju yagambye ebyo Bobi Wine byakola lwaki ye sente zafuna nyingi tagenda nazimbako ewaabwe Gomba nazimbako ekiruddu ekyaddondo okulaga nti eggwanga alyagala nnyo. Gravity bwe yatandise bw'ati mu nsonga ze. Gravity yabadde bw'ati ng'ayogera. Bwe muzimba amalwaliro mbanga abaagaliza abantu olwala temulina gazimba mulina okuba n'okukkiriza ti abantu tebalina kulwala kutegeere sente bazituwe tuzirye tuzigulemu amamotoka tunyumirwe. Oba wakanyiza ebigambo bya principal yani Bobi Wine. Byagamba mbazimbemu ekiruddu. Bobi Wine mugagga lwaki yatakwata kuzize n'azimbirayo abantu. Musajja mugagga nnyo akwate kuzize azimbireyo abantu kiruddu. Ewaabwe ekyaddondo atuzimbireyo akalwaliro naye kaba katini. Alyoka ajja agambe naffe batuzimbe ekiruddu. Asooka azimbeyo akalwaliro nga katini ewaabwe. Ne Gomba yennyini azimbeyo. Omuwulidde Gravity awo nno awagidde enteekateeka y'omukulu Edilisa Musuuza nga omanyi Kenzo ali ku nteekateeka Sako. Abayimbi bagenda bawa Sako era nga Sako bagenda giteeka mu biliyoni nga 13 era Kenzo avaayo nga awanda mulire Bobi Wine yali ayagala kulinnya mugaati gwabwe. Kenzo avaayo nga agamba bw'ati ku nsonga Bobi Wine zayogerako okubanga alemesa abayimbi okufuna kasente. Asooka alumirirwe eggwanga. Bw'olumirirwa eggwanga n'olyagala bw'olumirirwa eggwanga n'olyagala otandika okutambuzako ku interests ez'eggwanga. So seeza interest ezizo ng'omuntu tyanjagala genda mu ntebe so kanjogere ekyo ekiyinza okunyiiza abanyanyambako genda mu ntebe wabula otandika okukola ebintu ebituufu. Ekituufu kyeki nze ngamba bw'ati bwe yandibadde alaba ebintu bino. First and foremost ebbanga Bobi lyamala ng'ali mu parliament emyaka egi teyayogera ku music oba yajogerako naye zisaamulabako ng'addressinga ensonga za music zonna okitegeera. Ebbanga lyonna lyeyakubira laale presidential saamulabako nga presidential candidate ng'ayogera ku music naye olwaleero mulaba ng'ayogera ku copyright yakamala mu corridor yafuluma eriwo eri ebaddewo bagiyisa 2006. Tosobola kuŋŋamba nti omuntu abadde mu music business all that long abadde takimanyi mbu teriwo amendment ya copyright ro digito yakamalawo 10 years. Edilisa ye president w'abayimbi mu federation yabwe y'abayimbi. Bobi Wine yavaayo n'abategeeza bw'ati nti abayimbi akasente ke mugenda okufuna waakiri amalwaliro baali badde bazimba amalwaliro kubanga abantu abajja mbivulu byammwe embeera si nnungi. Ekyo kyandibadde kikyali awo ne baayisiza ne biliyoni 30 nga zaakuwa abayimbi okumala ebbanga ddene. Abayimbi babadde bakabira ekintu kimu copyright law oba etteeka erikwatagana ku biyiiye nga tulowooza nti nga mawanga gonna agaakulaakulana Nigeria, South Africa, America government ekwata sente neziwa abayimbi wabula eteekawo amateeka agabakuuma agamakinga sure nti bafuna mulimu gwabwe nga n'omuyimbi ali ekaramoja n'omuyimbi atamanyi government officer yina n'omuyimbi agenda okujja emyaka 10 oba emyaka 2 agenda kufuna mu nkola ya government eriwo nti omuyimbi abeera defended abeera protected bwati. Abayimbi obuzibu bwe bafuna nti government policies eziriwo teziba protectinga emisolo gye babateekako giri waggulu. Ebyuma bino bye tukozesa biriko emisolo mingi naye government singa yateekawo policies nesala emisolo ku byuma bino nesala emisolo ku bintu aba artists bye bakozesa ebyuma bya studio art industry yandi developing afunamu abayimbi batono n'abayita abawe sente first of all bazirye babeere n'omusango gwa corruption nga tebasobola kukwasa myaka mwake kwogera ku kikyamu bwati bwe yakoze maze okitegedde y'ensonga ezo omukulu Bobi Wine yali ategeeza abayimbi. Kati Gravity Omutujju ategeezeza ebyo byonna Bobi Wine abyogere naye kasooke kukola ddwaliro alage nti naye abantu abaagaliza kubanga bo bagenda bawa Sako yaabwe. Ndabyeko n'omuyimbi Waikibenda ng'agamba abalwanyisa Sako tebaagaliza music we Uganda. Kenzo yayongerako na bino ku nsonga ya sente ezo. Gambe bikwatagana ne sente nupu efuna sente nyingi nnyo namwe mukimanyi. Buli muntu yenna ali yakimanyi nupu efuna sente buli mwaka ate okuva mu government onfuna bulungi iye aziteekawo ayinza otuwa ku accountability
yali azimbye akasomero eyo beddwaliro nga bw'abyogerako oba kitegeera ebintu bino gyaba to be taking a right. Me am not trying to simugezaako mu attacking, but I'm speaking as a president of Uganda National Musicians Federation. I have to defend my institution. Kubanga abayimbi bano wano bajjawo teri amugaana kujjawo olugi lugule oba kitegeera ajje tumubuulire ebintu bino abimanye bulungi. Aya basi ye Eddie Kenzo ng'agamba Bobi Wine ku Federation tayagala kujja ate bamuwa bya mu nkubo mu mbeera eyo. Era omukulu gwe bayita Hildaman yavaayo n'ategeeza n'agamba corporate akasente akagenda okujja yayawukanako ku bigambo bya Bobi Wine n'ategeeza omukulembeze we teyamutegeeza era n'amusaba n'ekisonyiwo era ssente ezo Hildaman ye agamba bayimbi bazituwe. I strongly recommend government actually ezo sene na ntono eno industry yeetaaga okukula. Ba artist bebabadde bateekamu ssente naye twetaaga okulaba nti eva mu mikono gy'abantu individual. Government ebeere nga erinamu omutemwa ng'erina byekola mu industry eno. So tekiri ku ssente wabula kiri ssente zikoze eki naleetaze okulaba ssente ezo zigenda kukola biki yerina okubeera major focus kubanga industry zonna zonna government eziteekamu ssente. Ffe ng'omulimu gwaffe bwe tugenda ogumu gwakola budget nakulaba nti budget y'eggwanga tugitemaatema. Mba mulyaza amaanya okubeera nti ba artist bempangadde nabo simanyi nti balina obwetaavu gavumenti bwelina obubakwatirako. So buyinza okuba bunafu bwange nga saawabula principle ku nsonga ng'eyo kubanga yansindika okubeera nga ndi minisita okusakira industry eyo n'okulaba nga ebeera promoted. So obunafu temubuteeka ku principle mubuteeke ku kiyaga. Nze munafu okubanga principle samu updatinga